عليكي. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. القائل إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أبتوليزا بالونجي أبتولابا بالونجي ممسجد يفينو أنا يفوك مسجد ببتو جيتو دم الدارسين وبومي سنزي كنيني بسبب الله وسسلم سيرا وكجيب إراكو أنتيرا مونجرو كسابيرا بغاندا بفي أبجيتي تنكانيو كلابا أنتيباو mateke mwensimbi byawunihi tabaraka wa ta'ala basobola okunyweza omulimu guno ogukutuusaako gubadde gukutuusaako daawa ng'oli waka mu kisenge kyo kati ate buli w'oli guba gukutuusaako era emisomo egifaanana bwe giti. Barakallahu fikum. Allah agamba mu surati al-Isra okuva ku aya 6:1 surati al-Isra'i yagamba jalla jalaluhu a'udhu billahi minash shaitaanir rajim wastafziz man istata'ta minhum bisawtik واستفزز من استطعت منهم بصوتك وعجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. الله أكبر. الله سبحانه وتعالى إذا تبركون قابدوا بكرزا قاقاما أنت واستفزز من استطعت منهم بصوتك استاني جيندا wasikirize mabo bonobo sobodde biswautik. Ibn Abbas radhiyallahu anhu yagamba yadobozi ya shaitani music al haram mwe walitaina kalunji ge makuba agale agatuletere ndwadde ezamarogo za shayati na wegaitao bakusanga oli ku music oba mwangu wa kubwatula. Naam, sikiriza mabo bonobo sobodde biswautik ne dobozi lyo wajilibu alaihim bi khairika wa rajulika balumbagane n'amajeego agayita mu bbanga n'agatambuza ebigere. Allahu akbar. Washarikuhum fi lamwali walawulaadi wegatte nabo mu baana ne mu nsimbi. Sitaani yeegatta n'abazadde, yeegatta mu baana b'abazadde mu mbeera nnyingi. Washarikuhum fi lamwali wegatte nabo mu baana fi lamwali mu nsimbi dhahuwa riba riba sitani bemaze okwegatta mu maali yo wal awulaadi ne mu baana nolabanga omwana yakusala ng'okyali na mulamu tasaala talina ibada gyakola tasiiba kukyala alinga musege buli omu yeebuzubaani yatuzaalira ekikulekule kino. Wal awulaadi ne mu baana omwana ebikolwa ebikyamu byakola mu bwenzi nnamba emu ali ebisiyaga ali amayirungi anywa enjaga anywa buli kikambwe kyonna. Walawulaadi sitaani byemaze okwegatta mu baana waiduhum balaganyisa ebyoya byenswa omusawo omuganda byasuubiza abagenzeyo okujjanjabwa ogenda kuyoola ezenkana obugulu bw'eggongolo ogenda kuyoola nomuganda ha singa gwe wali omanya ekikolo ky'okuyoola wali badde wano mu ssabo tokyaliwo ani anyumira okubeera mukasaba abeereyo nga ali mu kufera bantu teri fa innama abeera yasobola okukuŋŋaanya ne gwe wajja n'akufera ne bakusuubiza ali ku ndagaano ya shitaani. Allah yagamba nti waiduhum basuubize nti buli asembedde mu maaso go ajja kuba bulungi ajja kutereera mikono gye gibeere emifunyi. Wama yaiduhum shaitaani illa gurura sitaani Allah agamba nti shaitaani tasuubiza era talaganyisa illa gurura byoya byanswa. Music mu aya eno tumulabye nga si mulungi wekwate ku Quran hadith wekwate ku Quran azikari emirimu emirungi music mu esambe si mulungi kubanga ya Qur'an ya shaitani. Nakano kakulu okubeera nti mukamanya nti bwe tuba tulina emikolo masala ogabudde akiika oba mbaga oba kiki abantu ne bajja balya oba yidi abantu ne bajja balya ku nnyama ya mbuzi ya nte ne gyevaako amagumba ago nga mumaze okugalyako ennyama
magumba ago si malungi kunaabira mu ngalo nga bwe tusera okukikola toganaabira mu ngalo era temugateeka mu bifo bikyamu masalan muntu ayinza okulaba ebintu ebinaabiddwamu n'agayiwamu gotugakunganya nga tumaze okugalyamu ne tugateeka mu kaveera ne tugatwala ku kasasiro ne tusoma bisimillah ne tuwummuzaawo oba okoze bulungi nnyo nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama bono bosomye mu suratul jinni ekyafaayo ekyo weekiri ng'omubaka sallallahu alaihi wasallama yagenda n'akola daawa ku majinni ago ne gasiramuka bwe gamala okusiramuka ne gamunnyonnyola nti ffe tubadde tulya ennyole entuge enkaafu gye basalidde emizimu gye basalidde bino nabiri ffe nga tulya ne bwe tumaze okusiramuka ate obusiraamu tebukyatukkiriza kulya ebyo ategeddaako ne bamusaba abasabira eri allah abawe entanda mu ntanda gye yabasabira wakitiibwa allah n'abakkiriza mwe bamala okulya eryenvu ekikuta ne mukisuula ate wakitiibwa allah abateerako ebyokulya kibula si kirungi kufuuyisa ku kikuta kyalyenvu kikuta ky'omuyembe ebyo bimulya ne bibawoomera bwe mumala okulyako mu riziki allah baganda bammwe abo abaasiramuka abalungi abateerako ebyokulya mwe temusobola biraba naam hakadha bwe mumala okulya ennyama amagumba ago ne mugateeka kasasiro nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam nti allah ateekako ebyokulya by'abaganda bammwe kiba kibi okuba nga omaze okulya nga muganda waakusinga ne imaani talina sunna emuyitako oluusi na hafizu n'onaabira mu byokulya bye engalo ne sabbuuni kikiwa makulu kisingako obulungi amagumba ago mugawe ekitiibwa kubanga nabbi yagamba nti zaadu ikhwanikum wa fi riwaya taamu ikhwanikum min aljinni ntanda oba mmere ya byakulya by'abaganda bammwe mu majinni aga magumba nago tugakoonyeeko kyetusobodde okuyiwa amazzi ekiro ebweru twakikoonako nti obudde bwe buziba majinni ago gasaasaana musilimuhum wa kafiruhum amasiraamu n'agatali gonna ne gasaasaana gatambula kiro naam kati bwoba oyiwayo amazzi ekiro gamba bisimillah kyekiri awula kyekisingako obulungi lwaki allah ateeka sitiru bainaka wa bainahum allah ateeka ejjigi wakati wo nabo ne baba nga tebakulaba ate noba nga tobakosezza n'amazzi ago g'oba oyiyeeyo twalaba okuyiwayo kasasiro muntu alina kusoma bisimillah ng'ayiwayo kasasiro ku kasasiro olw'ensonga nti eba beesi ya bitonde ebyo okutula wakati w'ekisiikirize n'omusana nabbi yakigaana sallallahu alaihi wasallam olw'ensonga nti sheitaani aweetuula etula wakati w'ekisiikirize n'omusana ebigere biri mu musana ate ekifuba ne paati esigadde biri mu kisiikirize akatundu ako tokatuulangamu obusiraamu bwakakugaana ebitonde biyinza okukutomerera awo ne wejjusa ekyakutuuzizza awo era twalaba nti okufuuyisa ku kasasiro si kirungi ng'okufuuyisa ku magumba ku bikuta by'amenvu bikuta ebiriiriddwamu emmere ennungi eriibwa abantu baganda baffe abo balina emmere ate bo allah gy'abateerako abasiraamu mu bo so si kirungi kufuuyisa ku kasasiro oba okufuuyisa ku bikuta ebyebivuddemu bye tulidde ng'ebikuta by'amenvu barakallahu fiikum twalaba nti okutula mu kisiikirize ky'omuti ekibeera eky'ebbeeyi bweoba ogenda okutula mu kisiikirize ky'omuti sooka osome bisimillah kyekisingako obulungi obutatta musota oguyingidde mu nnyumba kya buvunaanyizibwa gulagire okufuluma emirundi esatu ushihidukum aw unashidukum bil ahadi allazi akhadahu alaikum sulaiman alla tu'udhunana wala tudhihiru lana mbalaganyisa endagaano gye mwakola ne nabbi sulaiman obutatweyoleka yadde okutunyiiza fuluma mirundi esatu nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama fa in bada lakum fakituluhu bwe guba gugaaniddewo ng'omaze okwogera ebigambo ebyo mirundi esatu then sala amagezi agagutta fa innahu shaitan eba sitaani tomala gakuba olw'ensonga nti oyinza okukuba atalina musango bolagira bangi tubibasomesezaako naddayeka n'agulagira genda okulaba nga gufuluma bwe guba gufulume ne gugenda togugoberera kitonde kya mungu kireke kigende naam amasaŋŋanzira ye stand wezi pakinga ye station abantu beyambululirawo bantu balondawo sente ekitali kirungi olw'ensonga okweyambulula kwabwe balekawo ebyokoola yitawo ng'olina wuzu oba tolina wuzu kale ng'oli mwazikaari temusiibulagana nga muli awo temunyumizaawo omboozi olw'ensonga muyinza okugenda ne sitaani ezo era omuganda omulungi bw'aba akuwerekedde takusiibulira mu masaŋŋanzira balina ebintu bajjanga balireetinga olw'ensonga nti shitaani zababeeramu nnyo okutuuka okuba nga bamanya ebimu ku ebyo
obusiraamu bye bwasomesa wallahu alam. Toileti n'ebinaabiro bantu bagwirayo ebigwo, lwaki? Anti besi ya shaitaani. Nkulabula somerayo edduwa yonna, somerayo edduwa yonna. Oba tosobodde kuba nti ogimanya, onkubira kasimu n'oteekako sukulu fees 07026328289. Nenji kusomesa oba nitugisomesa abaana bo baleme okugwa mu toileti, baleme okugwa mu binaabiro, bawone embeera esingako obubi bwetyo. Twatunulira misomo gyaffe kubajjukizaako baganda baffe abaagaye nti tuddiremukko, kubanga abamu emisomo gyabasiimuseeko abalala gyayiise. Ningaga nti mulimu point gye njagala ninga tugamba nti eddogo likwata nga obusiraamu bwe bunnyonnyola. Tugenda kubanga tukitunulira wano. Eddogo likwata mu kitabo kya Salimul Battari fi tasaddi li saharati al ashrar, ojja kusiŋŋaana kitabo kino kyawandiikibwa mumanya kitibwa Wahid Abdusalamu Bali. Bwe yali annyonnyola yagamba nti eddogo likwata mu makubo gano wammanga, kuba erisooka mu nviiri, basobola okulogera mu nviiri, zeegendereze tamala gazimansa, ezikuvuddeko mu nkwawa mu bifo bye ebyekyama, ezikuvuddeko mutwe wa gairu dhalika, mu njala ezisaliddwa ku ngalo ne ku bigere zeegendereze, mu ssente hakadha, beera ng'abantu b'owa ssente zo cash obategeera, kuba abantu bayitako ku zo ne bakolerako bannaabwe ebikyamu mu mbeera ey'okubalemesa okugenda mu maaso n'okugaggawala n'okutereera. Mu bugoye obusooka ku mibiri, boksa, nika, hafu peti, obuleega, obugoye obutubwegendereze okubukuumira ddala obutiribiri, asa mulogo singa akakwata olw'ensonga kalimu akasuuko shitaani kweyita okubeera nti ekulondoola nejja n'ekukosa. Ku ssimu banja olukwata amasimu, halo, ekitali kya buvunaanyizibwa, gamba bismillah, kuba tulina koodi eya bismillah. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama mu hadithi nga ntuufu, sitiru ma baina ayuni ljinni wa aurati bani adam ayusamillah, ejiji Allah lyateekawo wakati w'omuddu ne shaitaani okubeera nga temukosa yadde okumulaba, ayusamillah, bw'agamba nti bismillah. Idhan wekwata ennyo ku basimala, kigambo kikulu. Essimu bwaba bagikubye gamba bismillah olyoke ogikwate. Munnajisi abaddu baba bategeramu shaitaani zaabwe zijjira nnyo munnajisi, anti sitaani ebeera mu toileti kati baba bateze najisi ataawe yanguyirwa nnyo okukola emirimu gyabwe. Mu mpombo z'abagole bitwabiraba abaddu bakoleramu amalogo ne baloga omwana w'abandi gwe baba abazze okuwasa. Mu byokunywa bakikola, mu byokulya era bw'osiŋŋana mu bigambo bya Wahid Abdusalam Bali bwe yali nga asaanyaawo eddogo mu dduwaazi yagamba, Allahumma abtil kulla sihirin mashrub wa ma'akul, Allah tukuwanjagira osaanyaawo eddogo eryo eririribbwa n'eryo erinywerebbwa, amakulu ng'omuntu bamuwadde byakulya naye nga mulimu eddogo oba ebyokunywa wa hakadha. Mu muliro ogufumba abaddu bakoleramu amalogo, omuntu n'afumba emmere ng'omuliro ayina agumuwadde oba balina kye baakoze. Mu by'okufumba ku bino bibeera mu mahoteeri, n'ofumba engege nga tejja, entamu n'ozongeramu, n'ofumba emmere nga tejja, twabiraba ng'abaddu balogera ku masigiri okwo. Era tutunulira nti mu birabo by'abagole oluusi ebirabo ebiweebwayo wano ku mwanadamu afunye diguli, naam, tuselebureetinga okufuna diguli ye, awo awo kapata ako abalogo bajjirawo nnyo ne bagaba ebirabo omwana ono aleme kweyongerayo mu misomo gye bye yasomerera, afunye makisi nnungi, baluwa zifulumya, agenda kuba musawo abaaga abantu, misikini n'abula eddwaliro mwakola, buli gyatuuka tujjudde, buli gyatuuka tuli bulungi, agenda okukola empapula zafuluma ebweru ze zigootaana, byonna nebibeera nga byetooloola biti naye nga yakimukola, baakimukola ku lunaku lwe yakola pate ey'okweyozaayoza okuwunzika emisomo gye. Idhan ne tukitunuulira tatera ne ku mbaga y'obugole eri aba tebaagala mwana ono afumbirwe, afumbirwa tanga abange batudde, kafumbirwa katya kaali badde kadiba n'ebisigadde baleeta ebirabo, kasita bagamba nti ssaawa ya birabo by'abagole, ne basimba layini nono mwate kalandi mayini, najja akwata mwanadamu mu kifuba n'amuwahaaga n'amugamba mwana nga genda ofumbe, kumbe olwo aba atuukirizza n'amukwasa ekirabo mu ngalo n'atolontoka nakyo, eddogo ne libeera eddogo, omwana n'afumba ewiiki emu n'abanga obufumbo bugaanyi. Twakitunuulira mu mbeera endala nti mu lugoye olupya terigubaalugo olupya n'atalwambala kulwegezaamu,
omushiri kwakola atyagenda okulogera mu lugoye alukeza wa mulogo ne balwambaza ebitonde n'aluzza mu kaveera nga basaddaakidde ekitonde ne bakisalira omusaayi n'ebisigadde ne bakigamba nti oli bwakwambala okwegezaamu bw'ati mwambale twagala akyuka obwongo alowooze bino atunde ettaka alimalewo ng'atundira kumukumu ng'ate atunda layisi afiirwe yepankapanka ebyo nno abaanadamu babikoze nnyo olugoye olupabe luba lukutuuseeko sooka ofune amazzi ga lukuya please olunnyikemu lwozeeko n'amazzi ga lukuya deni oluvannyuma olyoke weegezeemu n'okulutwala oddukomala olabe oba terukutuuka oba lukutuuka enkoko ennamu bazirogeramu linajja n'agisulawo ku mulyango gwo babikola kakutanda gikwatako liba limaze okwambala mu njiibwa abaddu babikola mwali mulabyeko omuddu nga ayokyakayibwa nga kalamu naye ng'alina byalaamirizaako obuyiibwa obwo abamu bayokya embuzi nga nnamu n'akuma omuliro n'agisuulako subhanallah laba obulumi bwefiirako nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama omukuumi bw'abanga asazeewo okubanga asala ensolo kirungi alongoose ensala si kirungi kubanga ayonoona ensala y'ensolo ne tukitunuulira mu njuki abaddu balogeramu ne zijja mu nnyumba y'omuntu ne zeepaakinga mu nsonda ziba si njuki zokka biba bitonde ebiba bimusazeeko mu nsanafu abaganda baziyita namuzinda abanadamu balogeramu obanga ozirabye funa amazzi ga lukuya obere ng'ozigoba toleta muliro kuzookya nabbi yagaana sallallahu alaihi wasallama okwokya ensanafu n'omuliro okufuwa emindi byabalogo obusiraamu tebubikkiriza okukwata mu ngalo abaddu namu balogeramu mu mbeera efaanana bwe tusaba allah subhanahu wataala abere nga abalaga kuba buli lwokukwata mu ngalo z'omuddu nga tomwekakasa gamba bisimillah ng'oziwaayo bisimillah oteekewo ejjigiri lye twalabye allah asobola okukutaasa amalogo g'abantu minha mulimu sihiru tafriik eddogo eryokwawukanya eyo nno wahida abdusalaam baali yali temaatema emirundi yali temaatema emiteeko mukaaga n'agamba omuteeko ogusookera ddala yagamba nti sihiru tafriik baina arrajuli wa ummihi okwawukanya omusajja ne maama we nolabanga omusajja avuma maama we amwogerera ebigambo naye bambi nga tali yekka omukyalo ono yasalawo abaawukanye ng'alaba banaakwatagana mbwe ebirungi tajja bimu wajja kuba abimalira nnyina bya bugagga bisinga okukozesa ebyo abaanaadamu wa minha atafriik baina arrajuli wa abiihi eri abaawukanye omwana ne taata basitepu maamu batera ubikola taata n'atawerera kaana n'akavumirira n'akwogerera ebinene naye nga bambi kaana ke naye nga lwaki kyalo n'alaba nti sente bwe zigenda ku mwana oli ababe tebajja kusoma n'asalawo n'abaawukanya taata n'atalowooza ku mwana we gwe yazaala mu mukyalo omulala so nga bambi omwana oyo maama we takyaliwo asobole okukanga ku taata lwaki omwana tasomye wa minha tafriik baina arrajuli wa akhiihi eriyokwawukanya ba brothers baadde ba mukwano nnyonnyo linajja n'abaawukanya olw'ebigendererwa omulogo byaba nabyo wa minha sikiru tafriik baina arrajuli wa sadiiqihi eriyokwawukanya gwe ne mukwano gwo mubadde nfanfe bw'oba oseereddemu yakuyamba n'akusitula ebyabanadamu babikola genda okulanga n'akasimuko yakakola atya bakwita ku bulookinga yakubulookinga watafriiki baina arrajuli wa shariikihi fitijaara eri abaawukanya omusuubuzi ne baasuubula nabo mu byobusuubuzi genda okulaba nga abadde akusuubula kaaweta ng'agenda waagundi ebyo abashiriku babikola nnyo ng'alaba otikkanye emaali nnyingi buli lwoboze ebyo nno abaanadamu bibanyumira okulaba nga akuwugulako bakasitoma abo n'osigala ng'otunula butunuzi mu dduuka au gairihima oba ebifaanaganako bwe bityo atafriik baina arrajuli wa zaujatihi okwawukanya abafumba ababiri omwami n'omukyala wa haatha nawu sheekha agamba nti ogwo omuteeko akhtaruha wa aktharuha intisharan gwe gusinga okwatiikirira era sheitaani kwegabira kyepe ndese baawukanye haji ne hajati emusembeza nemugamba nti anta gwe okoze olwaleero abasigadde tebalina byebakoze hadithi weeri tugenda kugira abo tuliba tukomyewo insha allahu tabaraka wataala aradu sihiru tafriik omwanadamu gw'omufumbo womanyire obubonero obulaga nti mu butuufu bakwawukanya eddogo ly'okwawukanya wakati w'abaagalana ababiri ekisookera ddala kasita olaba omukyala gwe oba mwami gwe ng'obufumbo butandise okubaamu bino akabonero akasooka inkilaabu al ahwaali fujiatan min alhubbi ila albughdi okubeera ng'abadde ne kasimairo nga katandika okubula nga weenyiizanyiiza ebitaliimu from nowere sungu n'obufuna nga tonna gye buvudde mwana waba ndi akubuuza onyiigidde ki ogaatewali
ata kulaba onyizi ata bulijjo sibwo obeera obwekibwa tukira obwo ngomanya nti waliwo embeera namba bbiri kasalatu shukuku bainihima obutaba na transparent muntu tomwesiga obuteesigangana wakati wammwe okukuta okukutana obusimu okukutana essente okukutana bino okukutana wallet n'ogenda nayo ne mu kinaabiro nga bw'oba mu butuufu olina omutwalo gwe weerabidde mu mpale okuba n'essimu eka kasalatu shukuku okubuusabuusa mu mukyala wo oba ye okubuusabuusa Allahu akbar n'okonkona taggulawo nalindako kiki ekiganya okuggula wakyalina by'ategula bw'onoobirabako ngoye z'empya yazigula biki tozimanyinako okukuta okwo kasita okulaba mu maka ng'omanya nti sheitaani mweri adamu tamasi al a'dhar obutaba nakisonyisa kyonna kyala akubuza lwaki okeera eyoza essaawa mukaaga gwakiro tolina nsonga gy'omuwa oluusi naye yatambudde akomyewo mubuuza mama w'abaana ani yakukkiriza okuva waka era ovaawa talina nsonga gyakuwa olaba watadhimu lasbaabu lkhilaafu wa in kaana hakiran okugulumiza obusonga obutonotono ne bekaba okugulumiza obusonga obutonotonotono obw'okwawukana wa in kaana hakiran nga kasonga katono ninga oli akagulumiza yabadde atambulawo n'akuba akagogo akagogo aha wakalabye otya gwe nnyinimu kyala ayambadde sikaati mpanvu oluusi ali mu nnyumba yo wakalabye otya yanziimudde yakozebwa ati buntu butonotono oluusi mukyala tuyadde aseeredde bunoloza nti ali kuggwa alina byakkola obwo sheitaani ebugulumiza ne kajja ku mutima ne kazimba abayaye bakayita kasajja nnaafuna akasajja kalbu suwar arrajul fi ayiniha fi ayini zaujatihi omukyala ono okutunula ku bba naam fi ayini zaujatiha subhanallah farrajulu yara zaujatihi fi mandhari kabihi ng'omusajja alaba mukyala we nga yali tamusaanira kumuwasa kaseeraku sheitaani ejja n'ebijjisa ekifaananyi ky'omukyala nga lwamutunda ayagala kutunula eri munnange ntunulaa ku muliiso nga atunula eri embeera zifaanana bwe zityo omanya nti waliwo eddogo erikolebwa abaagalana ababiri okwagala okubaawukanya wa in kaanat min ajmali nnisa omukyala ne bwabamu bannalulungi sheitaani emubijjisa bannalulungi bameka abaana ab'obuwala abadibidde ku mpya nga buli musajja ajja nga abatuuze baga nti bannaye haaji wallahi yazaala abaana agenda kufuna abasajja naye buli musajja ajja n'amutunulako tadda kiki baamuloga omwana muwala ensonga lwaki buli musajja ajja tamusiima aba tamusiimye wa in kaanat min ajmali nisa ne baba nga nnalulungi walhaqiika anna sheitaana almuwakkilu bisihiri ekyamazima nti sheitaani eyateekebwa ku prosesi ey'eddogo huwa allazi yatasawwaru ala wajihiha yeyambala ekifaananyi ky'omukyalo ono nemubijjisa bisuratin kabihi neteekawo ekifaananyi kyayo ekibi walmaratu tara zaujiha n'omukyalo alaba bba fi mandharin mukhifir muribi ng'alaba bba akasajja kanyomofu ka wansi lilmakan allazi yajlisu fihi طرف الآخر فترى الزوج خارج البيت في حالة نفسية جيدا فإذا دخلت البيت شعر بالضيق النفس الشديد مشالونو بابانغا علي وكا أبدا يغلا علي مسانيو بولو ينجرا فيس نيشوكا تاني كو كتا فيس يغلا مني ودو علي مسانيو أتكا تشيشي وهكذا نو مامي أبدا بولونغا علي مسانيو لو ينجرا وكانا تاني كو كلو ميمبانا لما ناتون لم ملبا نينينا تتغيري كيكا muzibu embeera eyo bw'ogirabanga ng'omanya nti waliwo eddogo eryayingidde mu maka biggwerawa ebyo byonna bitumenye biggwera mu kujjanjaba okw'obusiraamu minha kwe kubeera nti tutunulira arukuya shariiya muntu abeere ng'asomererwa ku rukuya emanyikiddwa akozese ku mazzi ga rukuya akozese ku bizigo ebisomereddwamu ayaati tuyinaano ekya sidi rukuya jeri akozese ku bubaani ng'akabaani ke bayita UN bakayita United Nation akabaani kano kalungiddwamu obubaani musanvu buli kika kyakabaani akagoba sheitaani kalimuko naam tusobola okukafuna ku 0772 6322 89 eri ku WhatsApp yaffe kalungi nnyo mu kugoba sheitaani eziri mu mayumba kalungi nnyo n'eziri ku bantu naam genda okakwate okateekeko tulina mwannyinaffe Allah amusaasira ali Luweerawo Kasana yatusinkana ku Voice of Africa nga twakavaayo n'akuba akasimu nanga munnanga abasezi bandi bubi ne nga nze nneddagali abasezi
wallahi nga sika kasa najjane mugan bismillah kabani ka kugendo tekeko mu bisero mesezi majira budde bwe buziba natandi ko kakomera nolwalero obango mukonyeko akuwo bujulizi nti akabani kafa ku biauni hitabaraka taala kamukole do mulimu taddanga yokufuna mesezi enna atambala chichi nyumbai kagobe mese ebiku ebina mu aya jitwa kulembeza suratul isra balumba gane na majega gaita mubanga na gaita kutaka bolabe mese nyingi ngomanya byakulumba dawa ka bolabe ebiku bolabe bikute biva mu nyumba ufuide dagala biganyo kufa ngomanya shayatin wahakadha nokulabe insana feze nyingi kubago gonna majega shetana gaita kutaka tika mwaka bani kafidi idhinillah naam kansila mukuruku ya jage nokulabanga ne qur'ani ekuyambieko mu mbera efanana bwetyo tasjilu lahu suratu safati kamila osobola okubanga oteeka surati safati kamila ku odi ku memoryo nobanga ojiwuliriza biauni hitabaraka taala ojisoma oba okujiwuliriza oba ojikusomera mukutu wahakadha bobanga ofunye kubo erisobola okubanti wejjanjaba jangu ku simu ya fe ya WhatsApp 0732 63289 biauni hitabaraka taala omuntu amanya ddi timbutufu huduthu baada sihiri eddogo erirabika ku muntu nga amaze okulogebwa bino bibaawo ng'omuntu amaze okulogebwa number one okuyomba nekula mwami yali tayomba wallahi ng'obuyombi butandise kantu katono bwe kati nasituka nisibategeera mwabaaki oba natuka n'okuyita abantu be shitaani okuyomba okwo taba yekka ensonga yokubiri otulo otungi mu ibadaati olujjayo Qur'an otandika ogisoma muntu natandika okusumagira tandika okusumagira ng'olumanya nti omuntu ono waliwo embeera eyamwambadde minha obwagazi obususse balaba nga obwagazi bususse nga bususse obwali badde bukoma muntu atandise okusukka amakomo atandise okwagala okwenda embeera zifaanana bwe zityo tugamba nti weekomeko dda ku nsonga yokujjanjaba nga naawe owulira tokyategeera obeera ne mukyala otomatira atoyagala genda mu bamalaaya tugamba nti waliwo embeera aha ojja kwesiŋŋana nti eri abakyala batagenda mu haidhi bamulaba nga emyaka gye gikyali yali badde agenda mu haidhi obujulizi bulaga nti sheitaani enywa haidhi y'omukyala gwe weebereremu ojja ojjanjaba ebyawunihi tabaraka wataala otereere era n'abaami gye bali ng'atuuka okuba ng'atuuka ku ntikko mu kaseera k'okuwandula eddusu n'aba ng'awanda mpewo tugamba naawe sheitaani ezannyira mu mbeera zo nebanga etwala ensigo yo jangu obeerenga wejjanjaba okutabula ne bw'okolagana nabo mbadde mukolagana n'abantu bulungi nejja neyingirawo nebatabula tabugenda okulanga onaalesa ekigambo nonaalesa ekigambo kukakana wa akhiri daawaana obugayaavu bugayaavu mu kunoonya riziki muntu akeera kwebaka bugayaavu mu ibaada ebyo byonna bibaawo obunyomi sheitaani ebuleeta mu mbeera y'obutafuna lubuto bakebeddewo ganizi zonna nnamu kyala lwaki tafuna lubuto sheitaani ebaawo nejjetuuka ne mu nseke neleetamu peyini okukwata ensulo ez'abakyala nabyo ebikola obukambwe naam obukambwe gye buva tomanya nayo so tugamba nti manyi n'okuleeta ekisu omuntu nga awunya ekisu genda okukuba haaga okwogera bw'ati nga toyagala kuwulira abafumba babiri okusinkana ng'ekisu ekiri awo omuntu n'aba ng'atamwa munne ekivaamu ereeta n'okwawukana kwawukana bambi ibilisi alaihi laana amalogo agaba gakoleddwa ku mwana adamu yebireeta mwe bali kubeera bawuliza balungi barakallahu fikum wa ayadakum llahu binasrihi rabbana takabbal minna innaka anta samiu lalim watuba alaina ya maulana innaka anta tawabu rrahim saba allah bawe obulungi obuli mu bigambo bino abatabitegedde insha allah tukooneko tusobole okuba nga twongera okugaziya وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين نمبر يا فيسمو اريك واتساب 0 7 2 3 8 9 اريك واتساب ene yoku mukono 0 7 2 3 8 9 jitali ya whatsapp zombi bozi kuba ko insha allah tujja kuba tukwaniriza ku mukutu guno gagadde sobole okugaziwa n'okumanya knowledge y'amalogo gatambula gatya muntu ageetaasaako atya biaunihi tabaraka wataala daawa mugiteekemu ssente baganda baffe basobole okuba nga bagitambuza ekulaakulane abataddemu ministry enene
etambuze ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala nebyombaka sallallahu alaihi wasallam mugiteke mu nsimbi insha Allah wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.